nkwaniriza mu byokuyiga byaffe Photoshop mu lulimi Oluganda oba mwe tuyigira Photoshop mu lulimi Oluganda. Olwako olwaleero tugenda kuyiga ku ngeri gyo editingamu amaaso ne gabeera nga meeru. Yes, ne gabeera nga gashoutinga bulungi ebiseera ebisinga oba oli mu editings oba ng'okola graphics oyinza okwesingana nga ekifaananyi kye baakuwadde amaaso oba omuntu alimu ng'amaaso ge mamyufu ebiseera ebisinga ffiwa n'enfuufu etukola bubi neetuleetera okubeera ng'amaaso gaffe ne gavaamu nga mamyufu. So oyinza okuba nga weesiŋŋaana ng'ebiseera ebisinga obadde tolina kyakikolako ng'oluusi okireka bulesi obanga abantu abamu banoonya engeri gye bayinza okulowooza nti bakyeditinze naye olwaleero tugenda kulaba engeri ennyangu ate nga ekijjayo bulungi eriiso ne lisigala nga lyaka bulungi ne lirabika nga liri nakyo. Olw'ensonga nti tugenda ku editinga ebimu ku bitundu by'ekifaananyi kino kiba kikulu nnyo ne tukola leeyi endala control J tuli twalaba engeri gy'okola leeyi endala then leeyi eno ne tugikonvertinga into a smart object. Yes, kiba kirungi n'ogikonvertinga into a smart object. Kakati tugenda kuba tukozesa filter or eyitibwa camera low filter. Keyboard shortcut eri control shift ne A oba ne A. Bw'oba tosobodde kukozesa keyboard shortcut ojja kujja ku filter olonde camera low filter. Ndozo ogiraba wano camera low filter. So tugenda kuba tukozesa camera low filter etuyambe oku editinga amaaso gaffe. Jukira nti kino kikola bulungi nnyo kukolera bulungi. Ngenda kuzoominga in mu liiso lyaffe already nga tolina keyboard shortcut gyonyize olabanga kasa yaffe ekyuse mu zoom tool. So ngenda kunyiga ku liiso lyaffe nduzoominge in mpaka nga wano nzije noonye eno gye bayita adjustment brush tool. Bwe nkirikinga ku adjustment brush tool nzije nkyusekyuse settings wano ze njagala okubrushinga ku liiso lyange. So ngenda kujja ku temperature njidroppinge wansi mpaka nga mu nkaaga mu ttaano waba wali fine. Yes, ngenda kujidroppinga wansi awo mpaka nga mu nkaaga mu ttaano. Then nzije ku tint njambuseeko mpaka nga mu 7. Exposure ne contrast ebyo ne bwe mbireka. Yes, nzije ku highlights bye bitundu ebibanga bibadde bishoutinga nnyo njidroppinge mu awo nga ku 4 3 kisinziira ku light gye njoyina mu kifaananyi kyo naye kyange olwedde kiri exposed bulungi. So awo wajja kumala saagala nnyo. Then shadows bye bitundu ebirimu ebisiikirize. Shadows ndoza ngenda kuzipoppinga waggulu mpaka nga mu 3 mu 3 whites olw'ensonga nti njagala whites zishoutinge oba zaake nnyo. White ngenda kugikanyugira ddala waggulu mpaka mu 9 mu 4 yaawo nga mu 9 mu 4. Blacks olw'ensonga nti black nzagala so ebitundu ebiri black nabyo ngenda ku bikakanyemu katono kisinzira kyonna kyoyagala. Yes, ngenda ku nze ebyange ngenda kubikakanya like amainasa wonga 10 na 10 aha nzikirire nyina yoko option kamukoka kokwata ko saturation olw'ensonga nti njagala kujja mu color ngenda saturation kujikiriza wansi nga mu -3 mu 9. Yes, then bwe mala inzije mbrushinge settings zino ku liiso lino. Jukira nagamba keyboard shortcut ya black opening bracket ne closing bracket zino brackets ezili nanye p ne enter bozi placing ku keyboard obero gazia oba ofunza brush tool eno oba no right clicking ku mouse iyo no dragging andozolaba buli when dragging mbangazia ate when dragging nganziza ku left mba nkendeza brush tool. So katugende maso gently tutandika okubrushinga biri bye tukoze settings zetuva kukola. Olina okukiwa obudde ate olina okuba perfect and precise.
ya olino kakasa nti no o brushinga bulungi ku parts za white. Yes, parts za white olino kakasa nti no oz brushinga ko bulungi. Parts za white okakasa nti oz brushinga ko bulungi. Ngenda kwata space bar ku keyboard nkilikinge holdinge okudeno okubrushinga ne kuliso lyeno. Yes, okubrushinga ne kuliso lyeno. So process eno teyinza kutwalira banga dene kwegamba nyangu nnyo, ate bw'omala ogikola oba bw'omala oku settings zo buli lw'ojja ku kifaananyi no clicking ku adjustment brush, settings zino zibaawo nga bwe wazirese mu edit eyasooka ne bw'okuba kulozinze Photoshop ne bw'oba nga okomyewo bukomi. So enkola eno nyangu nnyo, nsuubira naawe ojja gisiŋŋaana nga nyangu. Ngenda kumala ngambe okay, bengamba okay, ngenda kuzoominga out, ngenda kutangolinga on and off, ngenda kunyiga wano nzijeko ndabe before nga tetunaba kulitachinga maso ne after nga tumaze okulitachinga maso. Ndoza olaba wenjawulo nene nnyo, so kyenkusaba genda maso kigezeeko nawe ku bifaananyi byokolako webali kulaba. Ate atanaba kusubscribinga kakasa nti no subscribinga wansawo ku channel yange, tusinkane mu byokuyiga ebiddako.